tusabire ensangi zino tulina ekizibu singa tukigonjola kijja tuyamba nnyo ku nsonga nnyingi okutereeza ensonga za service delivery ssente y'omuwoomusolo ebbibwa nnyo iri ddala ate kino kikwatako nze ngaowa NUP n'oweekitiibwa Nabbanja wa NRM naye kimukwatako n'abalala b'ebibiina ebirala ssente y'omuwoomusolo bw'ebbibwa ze nguudo embi amalwaliro omutali ddagala amasomero agaagala okugwira abaana baffe lwa ssente y'omuwoomusolo okubbibwa IGT yatugamba nti buli mwaka ssente ezibbibwa obutabalika 10 trillion shillings kati gweteebereza ssente ezo zaalikozeeki zaali zimbye amalwaliro ameka zaali zimbye amasomero ameka zaali zimbye enguudo meka bingi obuvunaanyizibwa bwankwasibwa nga leader wa opposition kulondoola mirimu gya gavumenti to keep the government in check era oweekitiibwa Nabbanja olumala omubongako era nga mutwalira nga mugamba kino ne kino ne kino kubanga bwe buvunaanyizibwa obwankwasibwa oweekitiibwa Nabbanja bane tumanyise enguzi era ddala eryalaali oli sisita wa Kyagulanyi kusomeramu nga sikutya ensonga ey'enguzi egenda okusula eggwanga lyaffe ssente bwe zibbibwa amabaati gabbibwa ate naago gali mu ofiisi ya Nabbanja ebintu bino biswaza ate kaakati ne paalamenti naffe tutandisa ate okugira tutandisa okwonooneka bane mutusabire tubeere n'omutima ogumalwa ogumala kuti ogumatira n'owange omalwa oba oli mukulembeze olina ekifo ky'olimu ofuna omusaala ne alawensi ezi ezo zikumale tokwata musente yamuwoomusolo eyo erina okuzimba amalwaliro enguudo amasomero n'ebirala ensonga eyo si ya byabufuzi yabannayuganda omukulu Senyonyi agambye nti amabaati mukkirize ng'ogereko kubanga nasirika ng'omuntu wa bulijjo ssebo omusumba mu 2021 banfuula prime minister nasanga nga baagaba dda amabaati ago okumala emyaka 2 nga gyegali mu ofiisi ya saabaminisita omanyi kye nakola neŋŋamba amabaati gano tegalabika ge bagaba galagawa tosobola kulaba nnyumba n'oga nti eyo baagiteekako amabaati gaati ga ofiisi ya prime minister ne ngateekako kkala era abalaba amabaati ago ekyo kiragiro kyange nga ngezaako okukola obwerufu era kyayamba nnyo amabaati g'obwasaabaminisita okulabika olwa kkala gye nateeka ku mabaati ago ekyo nsaba munkubire mu ngalo ekyokubiri ndudde nga ngaba amabaati na wano wenyimiridde wano waliwo ekereziya bagiyita kaaliiro nagiwa amabaati 300 kaaliiro eri wano kalungu ago ge baagamba nti gava kalamoja ago tegava kalamoja ago gava mu ofiisi eya Luweero amabaati amala 500 nagagaba Masaka nga bakubiddwa omuzira abantu abakadde baani ago ge baagamba gavudde kalamoja tegava kalamoja amabaati amaana gatwala ejjinja eddwaliro ly'abakyala lyavako amabaati 217 nsanga abakazi tebalina we bazaalira osobola okugendayo ejjinja n'olaba eddwaliro eryo amabaati gagendako amabaati amalana gatwala malacha terego waliyo akatale nasanga abakazi omusana gubasiika netwalayo amabaati 10 amabaati amalala nagatwala hoima bwogende hoima ku kanisa yaba 7cd olaba nga bweyakayakana ago ge mabaati genatwalayo so mulekeraho okunangira obubbi bw'amabaati wawulidde bagundi bano bampuuga beegabanya 5 million zerinnya lyange waliwuliddemu mulekeraho Senyonyi nammwe bannayuganda mwenna mulekeraho sitwalangako mabaati saagatwala wange mulekeraho mulekeraho I repeat bemba temwina byemukoledde bantu mwogere ebyammwe byemukoze kubanga mpulidde kintamye I think the country must know the truth mudda mukwagala okulinyirira kubanga temwagala njogere ku bubbi
Nemute kake cha mabati, zesi banga kwa mabati. Nagenda okujamu wa prime minister, nganze na seresa mategula. Nyumba yangiteri kwa mabati. And so, I think this should mark the end. Ambabati ambalala na gata na kagadi, waliyo ekerezia, baji ita chinyaru gonjo, elabo genda yo, ulaba ambabati jegaraga. And so, mulekera Senyonyi. Atago sige kalamoja, by the way. Mwofisi ya saba minister, waliyo ekitongole, oba miniso yebu nyolo, amabati jegava, agage ndeptunu yebu nyolo, agaje Masaka, gava mwelo mwenzori, agage ndebusoga, gava mwiniso yebusoga, agage na mnozani Uganda, mwiniso ya mnozani Uganda. And so, bareke kuono na manya gava nabwe. I think this marks the end of that topic. Abantu babu babye boogera ne batandika okulangira. Abantu boogera abota. Ndeje jogera abota. Atenze sirazanya mpewo ngaze mulazanyi zo lwalero. Boogera. Akatono kazira mu maso nawe milioni 10 zize nazo. Abazi limpiki sagala sawe. Ate ngabe muulira ofisi ya leader of opposition. But you are saying is a lead of government business. Yes. Checho. Era kweze toloze nyina. Zizino. Zizino zange. Lead of opposition. Nibakuwa sente. Mulete sente. Muleke yokusaga. So. Tengelenga waza manjina kaluru. Kaluru na lebaja wano lebaba limba. Lebaja wano lebaba limba. Mbubote baina sente. Biabu limba. Tufuna sente zizimu. So babaji anga baleke kubabu zaabu zaabu baba we sente bezi baba bate bazi inanga bazi kona mwebi dala. Baleweke kukona lipu service mwogera mazima esente government ya zibawa. Bonaba novasa suwa government. Mwurite. Anga mbabu ilabichi. Government ya fe. Bieko ze mkuruani senguzi. Wa lead of opposition ya gambia tuogere kunguzi. Yateka we kitongole echa IGG. Echikulibwa mchala beti kamia. Okwanika. Engeri sende za government zikozibwamu. Yateka we kitongole echa Auditor General's Government. Auditor General's Government weleta report yayo. Ejiteka mu parliament. Katibu ejiteka mu parliament kwa limwe birumira. Nebaji kuwasa banafe kuruda oluvuganya. Kubanga bo. Bagala kujja mu government sote bayinza kwekerera bwe mula banga bayina report siba abajinonyeza nedda eba government ye jinonyeza kati neba kasa okukakasa so temugamba ati bali be balwanisa nedda sibe balwanisa nedda eri government ye rwanisa enguzi